Baniriza nnyo ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tusiika muwogo ali coated. Ono muwogo bamupreparinga nga ku school canteens, naye naawe osobola okubeera nga omusiika ewaka n'obeera ng'omunywera ku caayi ne famire yo. Ne ku streets bakyamusiika. Beera ng'ofuna muwogo omuwaate era omususumbule bulungi nga bwe tukola, omukalakatekoko, then oluvannyuma beera ng'omwoza paka ng'atukudde, making sure nti osala sizes ezenkanankana, then beera ng'omugatta mu ntamu ng'ogitaddemu amazzi making sure nti nno gabikka ku muwogo. Oluvannyuma beera ng'oadingamu obutungulu n'omunnyo. Nakozesezza akatungulu okubeera nga nteekamu flavour oba muwogo aveeyo ng'awunyamuko akawoowo k'akatungulu. Then beera ng'ogattamu omunnyo, otabulemu omunnyo making sure nti gunoze bulungi, muwogo ono asobole okuvaayo nga alimu omunnyo. So beera nga kati obikkako obeere ng'ofumba paka nga muwogo ali soft. Muwogo nga bw'omutaddeko wali beera ng'ofuna ekikopo kimu eky'eŋŋano okigattemu. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tukozesa eggiiko 4 ku 6 eza cornstarch. Ono agenda kubeera ng'ayamba coating yaffe kugifuula crispy. Then beera ng'otabula paka nga buli kimu kyonna kyetabudde bulungi. Mwebale kubeera nga musubscribinga, mulikinga vidiyo zange, temwerabira kubeera nga mutandika on notifications zammwe. Then oluvannyuma beera ng'ogattamu spices. Nakozesezza paprika, turmeric, coriander n'omunnyo. Then beera ng'ogenda mu maaso bino byonna obitabulemu. Bino okubeera nga coating eno ebeera flavorful ng'eri spiced bulungi, but osobola okubeera ng'okozesa munnyo gwokka oba gw'oyina n'ekinzaali ekyo. Ekinzaali kiri kyongeramu kkala, ekinzaali ekya yellow kyongeramu kkala okubeera nga muwogo ono avaayo ng'ali colourful, ng'oba ali brown nga bw'atyo bw'ali. Tandika okubeera ng'ogattamu amazzi otabule paka okole paste ng'eteriimu mpulunguse, nga nnungi bulungi nnyo. Kirungi n'okola paste ng'eri thick bulungi esobole okubeera nti w'odipinga mu muwogo avaayo nga yenna ajjudde, like nga yenna yeekootinze bulungi nnyo. So making sure nti okola paste ng'eri thick bulungi nga teriimu mpulunguse. Then muwogo ng'amaze okubeera ng'ajja, of course okozesa akambe oba fork n'obeera ng'omunyigako. Oluvannyuma beera nga odraininga amazzi obeere ng'ogaggyamu gonna agali mu muwogo. Then tugenda kubeera nga tumuteeka ku tray ono omusobozesa okubeera nga akuulingamuko before nga tutunaba kubeera nga tutandika okubeera nti tumuteekako coating eri. So beera nga oteekako frying pan gy'ogenda okukozesa. Osobola okulaba nti buto gwe nakozesezza ye buto gwe mbadde nga nkozesa mu kusiika ebintu byange eby'enjawulo. So osobola okubeera ng'okozesa fresh oil oba gw'olina gw'otannaba kukozesako mpyo bulungi because aba mulungi n'ataleetamu kantu konna kayinza kuba nga kawunya muwogo ono. Beera nga kati osobola okulaba nti muwogo already ayidde bulungi, ne butto ofuna engeri y'akalawo n'odipingamu n'olaba okubeera nti akyamuse bulungi nnyo. Ofumbira ku medium heat, then tandika okubeera ng'okootinga muwogo nga bw'omuteekamu muli eri mu frying pan. Tewerabira kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Buli bw'onyiga kkade n'obeera ng'otaninze on notifications zo, beera ng'ogenda mu maaso onyige ku all notifications, obeere nga buli notification yonna eya vidiyo yange gye mba ntaddeyo empya ogifuna. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze, mulikinze, neeyanza okunsupportinga. So genda maaso obeere ng'otandika okubeera ng'osiika muwogo. Tugenda kubeera nga tumukyusaamu, you flip to the other side okubeera nga sides zonna zisiikibwa bulungi nnyo era nga zijja bulungi. Osobola okulaba nti coating gy'akoma okubeera nga ali thick bulungi, kwe kubeera nga anywerera ku muwogo kuli bulungi nnyo. Eno recipe osobola okubeera nga okipreparinga for breakfast, osobola okubeera nga okipreparinga for lunch oba for dinner. So nga muwogo amaze okubeera nga ataninze crispy bulungi nnyo era nga browninze, beera ng'omuggyawo odraininge ku kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil ayinza okuba agendeddemu. Repeating a process nga bw'ogenda maaso osiike muwogo yenna paka nga yenna aweddewo. Muwogo ono osobola okubeera nga omukola leero n'enkya ne mubeera nga munywera ku caayi ng'akyaliwo era ng'akyali bulungi nnyo.
tasussa nnaku 2, so osobola okubeera nga omusiika ewaka. Eno y'engeri emu ey'okubeera ng'oleetera abaana okuba nga balya muwogo ababadde batamwagala. Like omuteekako coating eno omwana alaba ng'ekintu ekyawufu, alaba nga atakyalaba muwogo, so n'abeera nga amwagala omulya, n'abeera nga amunyumira okubeera ng'amulya. N'ekirala nti ogattakoko dipping sauce okubeera nti omwana abeera ng'akozaamu muli, oba just n'okubeera nga naawe kennyini because awooma, aliko dipping sauce ekimusobozesa okubeera nti abeera so nice and so flavorful. So yeah, yeno engeri gye namusaavinzeemu, ali soft and tasty bw'oti nga bw'olaba. Osobola of course okubeera ng'okozesa green dipping sauce. Nina recipes nnyingi ze nakola about that. So yeah, thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Until next time, check out my other recipes, my other videos. Don't forget to support me, to help me grow. Like, subscribe and share.